Yes, ate nga ogenda okusinga okuzifuniramu we wano nga osobola okuziteekako omutindo. Broiler eno jjukira y'emu ku breed yeetaaga omulunzi nga kwegamba oli muyiiya, olina okubeera nga oli mutetenkanya nnyo okusobola okufuna mu broiler eno. Broiler tolina kulinda baguzi. Ate ekirala abaguzi bano aba broiler ebiseera ebisinga we bajja omulundi gumu, kiba kitegeeza olina okubeera nga oziyina mu stage ez'enjawulo. Bw'obeera n'enkoko nga 5 at least ebisatu bibeere mu mwezi, then biri ebibiri bibeere nga biri mu bbuluda, nti abaguzi bano bw'ajja nga atandise okusomba zino nga zituuse ku mwezi abeere ng'alaba nti olinayo obuto asobole okubeekuumirako, kubanga ate bwe bagenda ogenda okuddamu okubakubira amasimu ate nga balina ewalala gye bazijja. Kiba kitegeeza okufuna mu nkoko zino eza broiler olina okubeera nga tezikuggwaako. Kiba kitegeeza olina okubeera nga olina ze batwalako ate nga ne mu bbuluda oyinayokko, ne kino kijja nga omulunzi weeteeseteese bulungi kubanga kyekituufu enkoko eno eya broiler erya, so ebyo byonna beera ng'obiteekako essira.